bali muteekateeka ya gavumenti eyokufuna ssente z'abakadde bakedde mu bifo bwe bazifunira kyokka kibabuuseeko bwe batuuseeyo ne babategeeza nga bwe watali agenda kufuna ssente zino nga tannagemebwa kirwadde kya COVID-19 era omukisa gw'okuzifuna ne guweebwa bokka abadde bagemeseddwa. Tukolagana ne minisitule y'ebyobulamu okulaba nga abakadde bano olw'okuba babadde babeera mu nsindikagano eri nga abamu tebagemwanga. Tugenze okizuula mulimu abaagemwa ogumu, abamu baagemwa kale ebiri, naye nga abatagemwako bangi. Okusinziira ku avunaanyizibwa ku mbeera z'abakadde mu disitulikiti y'e Kayunga, Collins Kafeero, abakadde abamu tebalina busobozi bubatambuza kugenda kwegemesa bwe batyo kwe kusalawo babageme buli lwe baba bakimye ssente zaabwe. Tugabira ensimbi mu disitulikiti eno bali 12,877. Kati olwaleero wiiki eno tugenda kuba nga tugabira abakadde 1,044. Ensimbi gavumenti zetuwadde ziri 1,783,000. Nga abakadde 1,258 tebali ku lukalala lugenda kufuna nsimbi oluvannyuma lwa Central Bank okutwala obuvunaanyizibwa okubujja ku Post Bank ebadde tenaba kubagulirawo accounts. Abakadde abamu baaniriza enteekateeka eno ne balaga obwetaavu okuyambibwangako mu ngeri ezitali zimu naddala mu by'entambula okuva lwe kiri nti ebyenfuna byabwe bibi ebitabasobozesa kuganyula mu nteekateeka za gavumenti mu budde. Naffe tukyetaaga nnyo tubeere nga tukyaliwo kyangana muli yadde akatono kati kuba nze njemeddwa okumala ebbanga ddene kifulanga kikyamu kyonna kati ate kintu kyekinamukyekikya okutugema tunyoonya bulamu. Yakuuma entebe ya ssentebe wa disitulikiti y'e Kayunga, Joel Kayiira, awabudde gavumenti nti waddewo abakadde ssente buli mwezi wabula enteekateeka tematiza era nga yeetaaga okwongerezaako basobole okugiganyulwamu obulungi. So kati weesanga nti 1,700,000 ekitundu omukadde agenda oteekamu ne transport yekka okumujja eri okujja wano nga asaasaanyiza 2,300,000 kitundu ate n'emyaka nyingi tuyina abakadde bangi emyaka 8 bameka bazifu ola ne pulezidenti anaakuweza myaka 8 naye ng'olaba muzeeyi. So twagala bakendeeze ku myaka at least baze ku myaka 6 abantu bafe baganyulwe okusendeza Uganda. Mu ngeri y'emu asabye gavumenti ekendeze ku myaka abakadde kwe bafunira ssente zino kisobozesa abantu abawerako okuganyulwa mu nteekateeka eno era n'alabula n'ababuzaabuza abakadde ne bababako ssente zaabwe okukikomya bunnambiro. Bwe tunaakwata nga si mukadde naye ng'ayambadde envi ng'ali mu kulya ssente z'abakadde tugenda kumukolako nga bwe kyetaagisa tufe tusaba abakadde abali wano omuntu yenna afuna ssente oba akuggyako ssente zo oba akulemesa ofuna ssente gwe tutegeeze nti oba gundi yafunye ssente nga talimenti kufuna otuwe obukakafu fe tukubuulire ekiddako. Oluvannyuma abakadde bonna abadde tebagemebwanga bagenze ne beegemesa ku ddwaliro ekkulu ery'e Kayunga eriri Kinyana Mpindi n'ekifo awagabirwa ssente olwo ne balyoka bakkirizibwa okuzifuna. Baba kansala mu district eye Kalongo nga bali wa